orders sente zebafuna mwesize mufuna chekera wanu munayo gwe umujaso inagenda mugadisho funa ku sente obuzimba akazigo ochitegera era baganda banga bakazimba bali babiri kuba bagende mugadisho abalala tebanna ba ochitegera olwokuba UN ye kusasula mu muliko no obusente ababiri bana banna mu abali eno bemale keno mu balaksi balaksi buno bwenu mbusimanyi bugadafu bumakindi tebayina sente tegera so namwe babasula babakozesa bukozesa babakozesa nga kondomu.